Katugende maaso n'essomo ly'olunaku olwaliro. Kugambye nti twategese essomo lino lyettiikanye litegere bulungi ojja kubeera nti ate weeyongera okugaggawaza olulimi n'olukozesa nga toli mwekakafu nti ddala by'oyogera bye bituufu bye bisaanidde. Tugambye nti tugenda kutunuulira nakayunzo oba bwe tuyitabo conjunctions. Netugamba nti olwaleero tugenda kutunuulira akagambo naye mu luzungu ke bayita but. Netugamba nti kano kawa ensonga lwaki embeera eringa bweri oba kasobola n'okusazaamu embeera esoose okwogerwako ate oluusi ne tukeeyambisa okwemulugunya ku bintu oba ku bantu ne tuwa ebyokulabirako. Mutune ekigambo ekyo ebyokulabirako temulimu kasukkize wakati wa ya ne o kubanga omuntu yenna abadde asuubira nti ebyokulabirako wandibadde e ne ba ne ya ne tuteekawo akasukkize si bwe kiri naye lwaki tetukataddeewo Ivan ke lwaki tetukataddeewo abayizi tikyakyeekingako nalaba basoma oba tebasoma tetukataddeewo olw'ensonga nti ebyokulabirako linnya tukikozesezza nga linnya singa tuba tukikozesezza nga nakongeza linnya singa tuba tukikozesezza nga mu mbeera eyo bwe tutyo naye tuyinza okukateekamu naye wano bwe liba nga likoze nga linnya tetukateekamu kyekimu n'ebigambo nga bolaba ebyobuwangwa ebyenjigiriza ebyemizannyo gwe senga oba olireese nga linnya toteekamu kasukkize ka apostrophe kyekimu ne kino kyetutambuliddeko olunaku olwaleero nti ebyokulabirako ne tulaba ennamba esoose egambye nti ekiteeteeyi kino kirungi naye kimpi kunze. This dress is good but it's short on me. Ekiteeteeyi kino mulaba Oluganda n'Oluzungu. Ekiteeteeyi kino Omuganda agambye nti ekiteeteeyi kino Omuzungu agamba this dress. Ono asoosa kino oli asoosa kiri. Ekiteeteeyi kino kirungi naye kimpi kunze. Kati kuno kuba kwemulugunya. Alaze obulungi bwakyo kakati ate bw'amaliriza okulaga obulungi bwakyo ate n'amaliriza n'atulaga ate bw'amaliriza okutulaga obulungi bwakyo n'atulaga ate ne sayidi endala. Kyekiri kye nakugambye nti oluusi tuyinza okweyambisa akagambo kano kanaye oba kabati nga bwe kalaba mu Luzungu okusobola okwemulugunya ku kintu ate bane njagala nnyo omuntu eyemulugunya waati kankubirize basomesa bannange baheddica b'amasomero nga muli kuno oba oli mukulembeze wa kitongole bw'obeera nga oyagala kwemulugunya eri abakozi bo nze nkukubiriza nti sooka oyogere ku birungi byabwe naye gwe munnange n'oyita meeting n'otandikira mu kwemulugunya n'ogamba nange mutuuka kikeerezi wano mukola kino naye omukulembeze omulungi ayinza okugamba nsooka okubeebaza okubeera nti mwewaayo ne mwagala oba essomero lyaffe oba ekitongole kyaffe kino mukyenyumirizaamu era bangi mummwe mbalaba ne ku Facebook page zammwe ne ku WhatsApp zammwe ne ku mikutu egy'enjawulo neyo mu bantu mbawulira mwenyumiriza mu kitongole kyaffe era ne tuba tetubakase kukyogerako mukyogerako kino nno kizaamu amaanyi era n'ekyokubiri nembeebaza okubeera nti buli muntu agezezzaako okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe nga bwe bwalambikibwa mu bbaluwa emukakasa ku mulimu naye waliwo abamu mu mmwe abalina emize egy'okunyooma bakama bammwe mukama wo n'akuyita n'omalirayo ddala eddakiika 30 nga tonnaba kujja wa mukama wo gy'akoze eki gy'akuyise n'ebiri kugamba kizzaamu amaanyi akagambo kannaye kano tukeyambise naye njagala nnyo tukeyambise nga ne wano mu kusooka nga weemulugunya yogerayo ne ku kirungi yogerayo ne ku kirungi nti munnange okola bulungi nnyo okola kino naye okitegeera kati keekali oli agambye nti ekiteeteeyi kino kirungi naye kimpi kunze okitegeera kunze ku mulala kiyinza obutaba kiki kimpi gwomanyi kitegeeza okwambala olugoye nga waliwo okubanga lumpi nga balukolanga lumpi nga lwabawala bakulu naye nga luki lumpi nabawo okwambala olugoye nga si lwa myaka gyo nga ekyamazima siga nti lwabawala bakulu nga lwakulekawo bulesi wangeze wekananga nze ng'okyambala akateteeyi weyambala mu sinia tiryawo olowooza hayiti ekyuse nnyo tekyuse nnyo kenambala nga mu P7 waliwo olugoye maama lwe yangulira nga maze P7 naye nakati gye luli waka olugoye luli ndwagala kuba lwansanyusa maama yalundeetera nga bulaba surprise
kombine skirt efaanana neki muzitegeereza gye luli sirugamba ddo bwe njira nga ntwambalamu waliwo munnanga ansekerera nagamba olugoye olwo lukuleseewo naye kale kati waliwo okwambala olugoye nga lumpi kugologa nti olugoye luno lulungi naye lumpi kunze olugoye luno lulungi naye lumpi kunze n'olwensonga akagambako kanaye tuba tukeyambisiza okwemulugunya naye nga wembabulidde olwali kye tuba tukwata nti okwemulugunya okulungi kwandibadde kutambula ne sayidi esooka ennungi ey'ekintu oba ey'emuntu n'oteekawo akagambo naye olwo n'olyokoleeta sayidi ki endala n'omuntu ono oba n'ono wakuwadde ekintu oba ekintu ekyo weemulugunyako oba omuntu oyo abaako wasinziira okugamba nti kanyongere ntereze n'eno sayidi gye baŋŋambye etali nnungi nsobole ate obutafiirwa kitundu kiri ekirungi ekinjogeddwako mu kitundu ekisoose tugenda mu maaso n'okutunuulira bunnakayunzi olwaleero tutunuulira akagambo kano naye tukeyambisa mu ngeri ez'enjawulo engeri esoose tugambye nti tukeyambisa okwemulugunya nga bulaba mu kyokulabirako ekisoose ekigambye nti ekiteeteeyi kino kirungi naye kimpi kunze this dress is good but it's short on me siganye kiki kirungi naye ne tuleeta sayidi ki endala ne tugenda ku kyokulabirako ekyokubiri kigambye nti Muniiru yandisiibye naye mulwadde bane njagala mutunuulire ekigambo yandisiibye ekigambo yandisiibye ekitegeeza nti he would have fasted yandisiibye mukiraba kirina yibbiri ku nnyingo ku nnukuta eyo eya si kuliko yibbiri ekitegeeza nti awantu awo wawangaala wali ekirowoozezaako nti singa yandisiibye si ogiwandiika nnukuta ya s gye njogerako si ogiwandiika ng'eriko yi emu okimanyi nti oba otegeeza kusiba tutayi nti noga nti Muniiru yandisibye naye mulwadde nti Muniiru would have tied oba wrapped oba tied oba kwegamba ekyo kyonna ekitegeeza okusiba oba ogamba nti yandisibye omufaliso oba yandisibye ebisoolisoli naye mulwadde kati njagala buli lwe tuwandiika wano nteeka bye tutadde wano ku screen yaffe ng'ate n'empandiika yaffe entongole twongera okukola ki okugirowoozaako kitundu kigambe nti Muniiru yandisiibye naye mulwadde ffe nga tutegeeza nti Muniiru would have fasted but he is sick kati mu mbeera n'akagambo naye katuwadde ensonga lwaki Muniiru takoze eki tasiibye oba tasiibye yandisiibye kubanga singa tubadde tutegeeza mu mbeera ya buli lunaku twandigambye yandibadde asiiba naye wano tutegeeza yandisiibye ekiseera kiba kyakoze mu kiseera kino ekyayise Muniiru yandisiibye naye mulwadde olwo akagambo naye katuwadde ensonga lwaki Muniiru teyakoze eki teyasiibye Muniiru would have fasted but he's sick kagezaako okutuwa lwaki Muniiru teyakoze eki teyasiibye so ke kagamba ako naye tukeyambisa mu ngeri ez'enjawulo abamu bayinza okulowooza nti kakozesebwa wano wokka mu nsonga naye katunuulire ekyokulabirako ekisoose tukeyambisizza kwemulugunya ne tuyiga n'okwemulugunya okulungi nti omuntu weemulugunyenga nnyo ng'ate olaga n'ekirungi osooka kwogerako kirungi ate oluvannyuma ne weemulugunya kati ate omulundi guno tukeyambisizza okutuwa ensonga lwaki ebintu biringa bwe byogeddwa oba nga bwe biri lwaki Muniiru teyasiibye nti mulwadde ndoga Muniiru yandisiibye naye mulwadde kyokulabirako ekyokusatu akagambo naye ke tutunuulira kannakayunzi oba ka conjunction mu lulimi oluzungu tugambye nti mbadde nkuleetedde ssente zo naye naazikuwa enkya oba nagamba bugambi naye kanzizzeeyo kyekiri kye nagambye waggulu nti akagambo kanaye kayinza n'okweyambisa just okusazaamu obusaze ekitundu kya sentensi ekisoose n'akisazaamu obusaza bapekwa nakuwa ekyokubiri oba waliwo ensonga oba tewali n'agamba nti mbadde nkuleetedde ssente zo naye naazikuwa enkya I had brought for you your money but we missed writing but wakati wa money ne I will but I will give it to you tomorrow okitegeera I brought for you your money but I will give it to you tomorrow mbadde nkuleetedde ssente zo naye naazikuwa enkya kino nno muganda wange ali ku Terefayina oli wakikugambira mbadde nkuleetedde ssente zo oyinza okuba omugambi akukubira essimu oli ludda wa Sharifa ndi Mmengo mbadde wano mu kibuga naye mbadde nkuleetedde ssente zo naye nga bw'otali mu kibuga naazikuwa enkya nkwegayirira erinnyawo booda
ozinone kuba ssente enzibu agenda okuzizzayo agenda kuba yakatambula wali ne wali afune emiswiba gitandika okumuleetera okutoola ku ssente zonna addamu omukubira munnanga akasente atolowooza kakyawera kankatitenkanye ndabe nga wiiki ejja nkaweza nti ate what happened anti nabadde ngenda kakati ate nensanga akantu ke nali nanoonya edda mu kibuga okugula nga kambula akatte emmese nenkagula kati bwe nakaguze ssente zo nenzikendeza nengenda kuzizzaako kati gwe oba ofiirwa gwe kasolyaga nti mbadde nkuleetedde ssente zo naye wuliriza nnyo ekitundu ekiddako bwe kibanga ddala osobola okuzannya nakyo ddayo sala amagezi omunoonyi waali okime ssente ze ne bwe banakusalako omutwalo ogwa transport n'ofunayo ogiyinza okuba gibadde 5 kuba ssente teterekwa onaagenda okuzimulekera okutuuka ekye ng'eyabadde n'etaano takyawezaako wadde emitwalo 4 nga tezikyawera so ke kagambo kafaako naye tugambye nti mu mbezi gye tusembyeyo okutunira tugambye nti kasobola n'okweyambisa okusazaamu obusazi ekitundu ekisoose olina kugamba kimbadde nkuleetedde ssente zo naye naazikuwa enkya takuwadde na nsonga lwaki era osobola okumubuuza nti ate lwaki tozimpadde nti munnange oŋŋambye oli Mmengo ate nze ndi wano nga ku paaka enkadde wano omanyi wano we bayimbira obuleega bw'abakyala nti wendi muganda wange ssente ogimanyi naye ebyo byoliko mbunze sijja gendayo eyo waliyo akanyigo omanya genda okutuuka ssente zo tojja zifuna bw'onaazimulekera onaagenda okuzisawo ennaku 2 tojja kuzifuna ate tolina gyojja kumuloopa nina mukwano wange omu ali wano ku Terefayina alaba yeddira lugavu yaŋŋamba nti yagendanga ye awola omuntu ssente nga yamuwola miliyoni nga 5 naye ng'oli amusasulayo emitwalo 2 n'amusasulayo 10 out of 5 ma n'amusasulayo 21 n'amusasulayo 8 ekitundu yatukakasana nga naye bannange ndi kuki manyi namugamba ekigambo kimu manyiza nnya principles zange kwentambulira oli bwajja okunneebuuzako namugamba ssente tozigaana ssente ezo bw'onoozigaana musajja otagenda kuziweza kuba osanga naye ayina ebizibu bye lwaki ssente ze ku akawunti ye teziwerako kakadde 2-3 osanga buli ejjejja n'ebizibu osanga buli kati bw'aba akuyambye n'akuwa 8 gukwate because at the end of the day agenda kumaliriza nga takusasudde guno 8 oguganye 2 ogaganye 15 giganye gofiirwa obulamu bwo tebugenda mu maaso ate ne bw'onaamuloopa mugenda kukyawaganira bwereere oba omuloopye oba tomuloopye olwedde ebbanga lyamaze ng'akulumya olw'essente ze olwedde mumaze okukyawagana therefore ako kanaye tokawa gaapu badde kozi omanja bukadde 5 mbadde nkuleeteddeyo emitwalo 8 naye kanjireke naakuleetera nga ziweze mugambe nedda oli ludda wa kanzinone ntaakale kanzireete mukulu ntireeta tutunulira akagambo kano kanaye kaba ka conjunction kannakayunzi katugattira emboozi ekitundu ekisooka ku kyokubiri kayinza okweyambisibwa mu ngeri ez'enjawulo tugambe nti kayinza okwemulugunya oli naakeyambisa okwemulugunya to complain n'agamba nti ekiteeteeyi kino kirungi naye kimpi kunze yemulugunyizza kayinza okutuwa ensonga nga bagamba nti muniiru yandisiibye naye mulwadde kayinza n'okukusazaamu obusazi ekitundu ekisoose oli n'agamba mbadde nkuleetedde ssente zo naye nazikuwa enkya naye kanzizzeeyo why takuwadde na nsonga katulabe ekyokulabirako ekisembayo oluvannyuma nsome ebirowoozo bino ebiri ku Facebook page yaffe y'Oluganda Zaabu agambye nti omusomesa alina empapula ennungi naye nga muto mulabe akabonero akali ku kigambo muto ke tuyita akabonero akeewuunyi akabonero k'okusukkulumya akabonero kwegamba exclamation mark omusome katukeyambisanga senga weewuunya emboozi togiteekako full stop ogiteekako akabonero ako omusomesa alina empapula ennungi naye nga muto the teacher has good papers but she's young oh my god tuvuddeyo eyo omanyi fe abasomesa tulinamu ebitusomooza tulinamu ebitusomooza nga abasomesa ekyo nakyo gye kiri ogenda ne bagamba ono omusomesa gwe muleese okusomesa abaana nti tebamuyisemu amaaso nga muto ngaalabika akyali muto n'omubuuza obuto bukwataganira wa n'obusomesa nze nyina knowledge yange kakati siraba lwaki temumpa omukisa nemba nga nkola ki nga nsomesa naye bba abaana bazibu naate
singa obukulu kwegamba enneekwata gye weekwata ekyobuto myaka ne mu ndabika kira naye gwe ng'omuntu engeri gye weewaamu ekitiibwa naye matalinga. Kakande Media agambye nti Kagimu musajja mulungi naye mukambwe kati obulungi oba ategeeza beauty ategeeza mulungi mu ndabika kubanga obulungi obwenneeyisa yandibadde era si mukambwe mulungi ate tomanya ayinza okubatera okuyamba abantu. Okay, sentence ntuufu. Mama Paul omu bw'ati agambye nti nandigenzeeyo naye obudde buzibye atuwadde ensonga lwaki takoze eki tagenzeeyo. Kati ate ono Kakande Media agambye nti Kagimu musajja mulungi naye mukambwe yeye abadde yeemulugunya naye asoose kuleeta patenki ennungi bannange ako tukakwate. Kati Rogers agambye nti nandibuuse mu bire naye sirina biwawaatiro atuwadde ensonga. Bano abaana bawandiika Oluganda olutuufu mwebale nnyo. Mawanda wava mu Nnondawulo agambye nti weewaawo kwali asoma. Gombya Frank agambye nti nandikoze ebirala nga mukaaga ogw'omwenda naye waliyo show yawe Butimasana ali kusibya ngu Standard Hotel. Banaye mwebale nnyo mbayita mwenna nga mukaaga ogw'omwenda. Gombya thank you n'abalala mwenna mujje tubeere wano mu masanaale. Senabulya Hakim agambye nti omukazi namututte tunyumirwe naye nanziba ng'olabye munnange byombi bisekebwa sorry wamulonze mu kubo kubanga kuba omuntu akumanyi tayinza kubba kuba abamanyi ate enkyana akutunulako otya. Fakya Katikozo agambye nti Fakya yandiridde naye mukkufu nnyo oyo atuwadde ensonga lwaki Fakya takoze eki talidde. Wamala Sennoga agambye nti twandibadde balungi singa ffenna tulina twandibadde bulungi singa ffenna tulina ssente. Banange sentence yo ntuufu mu bwayo naye ekikulu banaye si ssente cash. Ekikulu okukola okufissa okutereka n'okusiga to invest kubanga buli lwoba n'essuubi n'ogamba kasita ntaddewo kali kalivaamu ssente insha Allah ekyo kye kisinga obukulu. N'oba ne ssente naye nga tolina ssuubi nakyo tekiba kiki kirungi. Tutambudde bwatyo olunaku olwaleero mu programu eno Oluganda Zaabu tunuulidde akagambo kano kanaye oba kabat mu luzungu ke kamu ku bunnakayuzi bwe tulina mu Luganda kagata emboozi ekitundu ekisoose ku kyokubiri. Sharif Annamatovu ku Facebook mungoberere ku Twitter ne ku YouTube gye ndi nnyo mikwano Ssaabasajja Kabaka awangaale.